Atendezwa gurumiswe o ishtafe tunda na mama na mgerika. Aba wango wangwa mbukangiri babo. Mbukombogo che wagula eliza la enkambwe. Gwaka sigwa kuzikira. Balamse zako bachika. Na mwina aba mpuliza mbitibi ya mwebi njauro. Twebaza ishtafe tunda na mama na mgerika. Wepo nebeja jafe. Mbitibi ya mwebi njauro na te kuraka deka nuketrimu. Ako kujusirwa kwensi ya fe eyo munda. Wepo ne waweru. Katonda atudde munda munze, alamsa katonda atudde munda mugwe. Nga katonda yetengeredde, oli wa dembe okubuuza omutima gwo. Ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule muguluka, weeyongere n'obulamu bwo. Oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunakutandika mu bbaluwa ey'olwaleero, nsaba kutangazaamu ku bbaluwa eno. Practice ze tugenda okubeera nga tukola oba bajjajjaffe ze bagenda okubeera nga batuwa. Simanyi reaction yo mu mubiri gwo eyinza okubeera ey'enjawulo ku yange. Naye okusinziira nze nga mwe experience nze kyandibadde kirungi ogikole obudde obw'ekiro ng'ogenda kwebaka kubanga eyina engeri w'enafuyamu n'okuleeta otulo otungi. Yeah. So, nsaba ekyo nakyo kimanyi naye kiyinza obutabeera kye kimu eri gwe kubanga jjukira tuli myoyo egy'enjawulo. Ekirala kye njagala okubeera nga njogerako oli eriiso ery'okusatu lituuka ekiseera ne lifulashinga saidi yange. Bino ebintu bino mbikugamba oleme kubeera nga webikutuukako oleme kwetya. Ekintu ekisinga okubeera nga sigamba nti kinkuulako waayo. Kuwaya kubanga eyo level na jiitako. Naye omutonzi yenna okulowooza nti nze musinga. Aha. Era wonteeka mu kategori ekulowooza nti nno nze nkusinga. Kugamba bugambi omanyi mutonzi munnange kola mission ye yakuleeta nange nkole ekyange ekyakola ki? Ekyandeeta. Mikwano tuli ffenna kyekimu. Nkubuulira ebintu bino. Nga nkugamba nti nno wembeera nga nkituuseeko n'abalala nga bakituuseeko naawe okisobola. Okitegera? Ffe tuyogera ebintu bino tusobole okubeera nga tukuzzaamu amaanyi oleme kwenyoma. Weggyemu okwetimaya okwo kwe baakuteekaku. Kwe baakulowoozesa nti nno ebintu bino tebisoboka, bisoboka. Eriiso ery'okusatu lyaka naye lirina engeri we lireeta ng'oli mu kizike. Ngoli mchikiza nolaba ekitangala nga chiri nga chijia nechaka, nechivau, nechaka, nechivau, nechaka, nechivau. So, mwena abazuku, ababera, abatuuse ku level yo. Olaba, light, totia, toji wakanya, gwe observing, olabe, yeyo chebaita, okukula. Oshitegira. Zona ne process, endala zona ze tutuuseko, techitegeza nti oliwa chitalo kusinga abalala. Nedda, fenna tusobola kikola era fenna ebirungo bino tubiyina. Naye kiva kw'oyo mu kukkiriza kw'ayina. Nabagamba nti omuntu yenna alowooza nti wanaggwana era w'amaanyi nnyo talina kubeera wano mu kiraasi ya kusatu. Kitegera. So tutegeere nti nno tuli wamu. Mbabuulira ebintu bino si spiritual ego nedda. Kusobola okubeera nga nkutegeeza nti nno osobola naawe. Osobola era okisobola naye oyina kulemerako. Oyina kwekkiririzaamu. Kyatwala naffe ebbanga eriwerako okusobola okubeera nga tuyimusa amaanyi gaffe. Si wiiki emu, si wiiki bbiri. Kiremereko buli lunaku. N'okutuusa olunaku olwaleero tetupawanga. Kitegera. Weewaawo. Ebbaluwa ey'olwaleero eva mu bajjajjaffe aba Sengendo ez'obwa Ddungu. Title eri amaanyi ag'obunakuwavu obutagalaze mu nsi yo. Dormant sadness. Weewaawo. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Tubalamusa. Yefe amaanyi agawamu
ag'abatuuze abasengendo abwaddungu. Tujja nate n'ekitangaala kyaffe, okwagala kwaffe, tekinologiya waffe, amagezi gaffe. Amagezi oba tekinologiya ow'ekitangaala oyo aweereza ku lw'obutukuvu. Mu kwogera kwaffe eri ggwe today, okwogera kwaffe eri ggwe olunaku olwaleero, tuyagala kubeera nga tuyogera ku nsonga ey'obunakuwavu obutaggaladde mu nsi yo, Dormant sadness. Abagalwa, tubaaniriza mu kaseera kano okufuna okutegeera n'okumanya ku mubiri gwammwe n'ekikula kyammwe. Oyinza okubeera ng'omanyi oba nga tokimanyi ku maanyi go ageeyongedde okubeera nga gatambulira ku sipiidi eyayiiri mu nsi yo. Abagalwa, buli w'oteeka omuzinzi n'enkabiriza, ojja kuwuliriza amayengo go nga gayimbira ku luyimba olw'omubiri ogwa kibirizimu, the light of your body, oba olw'ekikula kyo. Oluyimba runo lweyongedde okubeera nga lutambula ku sipiidi eyayiriyiri buli kadde okuzuukusibwa n'okufuna obukama bwo ng'omutonzi, self mastery. Omubiri gwo n'ekikula kyo kijjudde ekitangaala n'amagezi. Abagalwa, muyina ekitangaala kingi akaseera kano, muyina okwagala kungi akaseera kano, muyina amazima mangi akaseera kano, era muli bagezi n'okukirawo nga we mubadde mu nda yammwe ng'ebikula byammwe akaseera kano. Era nga tuyagala tubategeeze nti dinesa lye mutuuseeko teribeerangako ko ku sengendo na timba. Enkulaakulana eyo gye tulaba mu nsi ey'omwoyo yeeyongedde okubeera nga yennyikira. Era oyinza okubeera ng'ebiseera ebimu owulira nga ekintu ekya bulijjo, oba ebiseera ebimu nga ofuna okusoomoozebwa munda mu ggwe ku lw'amakyusa ago agagenda munda mu nsi yo. Buli w'ofuna akadde n'otegeera ekitangaala kyo ekitudde mu kikula kyo, ofuna okutegeera n'okumanya era n'otyagambiza ku ggwe, n'omanya nti yegwe ekitonde eky'ekitangaala ekyaliwo era ekigattaganya wamu n'omubiri gwo okusobola okubeera ng'oli bumu ne sengendo na timba. Nga newankubadde mujjuddemu ebisoomooza mu kitangaala eky'ekikula kyo, kiwanirira okubeera obumu n'obutukuvu obwo obumanyikiddwa nga omutonzi, the divine creator. Buli we weeyongera okubeera nga otegeera amaanyi go oba oluyimba lw'amaanyi go ng'ekikula kyo, mu ngeri eno kyeyongera okubeera nga kinnyikira era n'otegeera amaanyi go buli kadde mu nsi eya bulijjo. Abagalwa, tuyagala tubajjukize ku nkulaakulana yammwe eyegenda mu maaso era amaanyi ago agabawaniridde ng'ekikula kyammwe era n'ebintu byonna ebyo ebiriwo ku lw'okwagala ekitangaala, amazima n'amagezi gammwe agawaniridde ekikula kyammwe mu nsi yammwe ey'olwaleero. Abagalwa, ebiseera ebimu endowooza yammwe eyagala ebalowoozese era ebawe amayengo ge gamu ng'omubiri gwammwe n'ekikula kyammwe. Abagalwa, ebirowoozo byammwe byeyongera okubeeramu ekitangaala era byeyongera okubeera nga bijoji, mu ngeri eno ne byeyongera okubeera nga biggulawo ekikula kyo okusobola okubeera ng'ofuna, okusobola okubeera ng'onnyikiza n'okuteekako amayengo n'ekitangaala, okwagala, amazima n'amagezi mu nsi yo ey'omunda. Abagalwa, muli mu kaseera kano
akamasanganzira ak'okubeera obumu n'okwagala n'ekitangaala. Obunakuwavu bubeera nga obutaliiwo kubanga bubeera bwekwese. Abaagalwa, ogenda kuggyawo obunakuwavu obwo mu kaseera akatuufu, mu masaŋŋanzira ago ag'essanyu, ago g'oyitamu mu kukikula ky'ensi yo ey'omunda n'okusirikaako okusobola okubeera nga otegeera ebirungo by'ekikula kyo. Abaagalwa, kino kiyamba okukulaakulanya okukula kwo, amakyusa ago, n'okusobola okubeera ng'ofuna obusobozi mu nsi yo ey'ebikwatibwako okuggyawo obunakuwavu obwo obuba bukutuddemu. Abaagalwa, waliwo obunakuwavu obwo obutalaze obuli mu nsi yo ey'omunda obutali bwa bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwo bwonna obw'emabega. Obunakuwavu butegeeza obulumi oba okwawukana n'ebyo ebiteereddwa, ebyetaagisa okubeera nga biteereddwako, ebyo by'otasobola kubeera ng'olaba mu nsi yo. Abaagalwa, abantu abamu bafuna okutegeera n'okumanya ku bunakuwavu buno obutaglaze, era mu ngeri eno nabe ne babuyingiramu, mu ngeri eno ne bubadinnya ku nfeete, era ebiseera ebimu ne babusindika. Abaagalwa, abalala tebafuna busobozi kubeera nga batuuka ku mayengo gano ag'obunakuwavu obutaglaze, era ebiseera ebingi bubeera bw'amaanyi nnyo, era nga bo bennyini bawulira nga tebalina maanyi oba nga tebalina busobozi kubeera nga babweŋŋanga mu nsi yaabwe. Abamu babeera nga tebalina na kye bakimanyiiko. Buli kitonde kyonna ekitudde ku sengendo na ttimba kiyina obutalavu buno obw'obunakuwavu. Abaagalwa, obunakuwavu obutaweereddwa kadde oba obutamanyikiddwa bubeera bwekwese. Gano ge gabeera amaanyi na muziga ag'amazima, ago agakuwanirira mu bubaka bwo obulungi obukugattaganya n'obumu. Buli w'okkiriza okubeera nga wessorossa mu bunakuwavu obwo obutalaze mu kitonde kyo, oyamba okubeera ng'obuteekako. Mu ngeri eno n'owulira amaanyi gaabwo ago nga gakutudde ku nfeete. Buli we weesorossa mu maanyi ago era n'okkiriza amaanyi gaabwo ago agagabeera gakutudde mu nfeete, agaba gakutudde mu nfeete, ojja kubeera ng'okkakkana mu kiseera ekyo mu ngeri ey'obuziba, mu bumu n'okubeera mu bwagganda awamu n'obutonzi n'omutonzi. Abaagalwa, kino kitondawo obumu bwo, ekikula kyo n'ebyo ebiriwo mu nsi yo ey'obuliwo. Wayinza okubeerawo omugattaganyo wakati wo mu nsi ey'ebiramu bwo obwo obwaleeta obunakuwavu mu nsi yo. Bino biva mu bulamu obw'enjawulo obwo obuzze buleeta obunakuwavu mu kikula kyo. Mu ngeri eno amayengo gano ag'obunakuwavu agatalazze ne gesolosa era ne gakula mu nsi yo. Abaagalwa, obunakuwavu buno bwa muwendo kubanga bwe buwonyezebwa, kubanga busobola okuwonyezebwa n'okukyusibwa,
era ne busobola okubeera nga bufuuka amayengo amalungi agayamba okubeera ng'okulaakulana mu nsi yo. Ffe nga abatuuze abasengendo ez'obwa Ddungu tubaaniriza okubeera nga muli bumu mu ebyo byonna ebigenda maaso n'okweyongera okubeera nga mwebongera mu nsi yammwe, eyo ebaleetera obunakuwavu. Abaagalwa, kino kiyinza okukuleetera ebirungi oba kiyinza okukuleetera ebitali birungi. Engeri gy'ozze otambulamu mu bwobwannamunigi nabwo, mu kulwala kwo oba mu busungu bwo n'engeri mu kulwala kwo ne mu busungu bwo n'engeri ebintu ebyo bye binnyikiramu mu nsi yo. Ffe ng'abatuuze abasengendo ez'obwa Ddungu tukwaniriza obutatunuulira ngeri yokka gy'ozootambulizaamu obulamu bwo paka kati ng'oli bumu n'amaanyi gano ag'obunakuwavu, naye tusaba tusaba tukwanirize okubeera ng'ogattaganya obulamu obw'enjawulo obwo obulabirwako mu nsi yo. Obulamu buno obuzze nga bwebikulira n'okutegeera mu maanyi ago ago agakulimu era agazze gakuwanirira okusobola okubeera ng'oli bumu n'obunakuwavu buno. Abaagalwa, kino kyandibadde kya mugaso nnyo obutagenda mu mbeera ey'okutya obunakuwavu buno webusalawo ne buyambuka oba ne bujja mu nsi yo. Tobutya, leka busange ekkubo lyabwo wabweruwo. W'obeera oyagala kukaaba, omwagala kwaba, kaaba. W'oba oyagala kuwoggana, omwagala woggana, woggana. W'oba oyagala kuzinamu oba kutambula, kola ekyo. W'obeera ng'oyagala kufuna akadde ak'okusirika mu kuyita mu mbeera eyo, ky'oba okola, kola. Laba nga ekyo ky'oyagala okubeera ng'otuukiriza mu kadde ako okituukiriza. Mu ngeri eno ojja kwesanga mu ngeri ey'obwangu mu kubeerawo mu bwannamunigina mu nsi eyo n'amaanyi ago ag'obunakuwavu agatagaladde mu nsi yo agabeera gayimuse. Abaagalwa, kino kiyinza okubeerawo mu kaseera katono. Buli woowa akadde eriggo n'ogawuliriza okubeera nga geebonga n'ogateekako omuzinzi era ne weesaba okusobola okubeera nga okola yonna engeri esoboka okubeera ng'ogeggyamu, kino kijja kukuyamba okubeera ng'ogeggyamu mu ngeri ey'amangu era ennyangu. Naye buli w'olondawo okubeera nga towa budde, amaanyi gano ag'obunakuwavu geeyongera okubeera nga geebonga naawe paka w'olituuka okubeera nga ogalinnya ku nfeete n'okubeera nga ogategeera mu nsi yo. Abaagalwa, buli kinnoomu yazaalibwa n'amaanyi gano ag'obunakuwavu obutalavu mu ngeri yonna. Abaagalwa, agamu ku go geeyawudde mu ngeri gy'otambuzaamu obulamu bwo n'omutonzi, agalala galiwo ku lw'obuzibu, galiwo ku lw'ebiwundu oba ebisoomooza. Kwe mpulira eyo ey'okulowooza nti w'oli toyina bukuumi bumala oba toyina maanyi gamala. Buli muntu yenna
tafaanana mulala. Era ng'asobola okubeera nga yeggyamu amayengo gano ag'obunakuwavu mu ngeri ey'enjawulo. Bw'obeera ng'osobola okubeera ng'otwala akadde, koleeza omusubbaawa oba yita omuliro ogwakakobe ow'amazzi okusobola okubeera nga gukuyambako okufuula n'okuggyamu amayengo gano. Abaagalwa, tubasaba mukoowoole ffe abasengendo ez'obwa ddungu okusobola okubeera nga tubayambako mu kadde kano, okusobola okubeera nga mweggyamu amaanyi gano, amaanyi ago ageetegese okubeera ng'ogeŋŋanga, amaanyi ago amaanyi ago ag'obunakuwavu. Mu ngeri eno osobola okugwerera mu ndaayo okubeera wamu nago. Abaagalwa, tuyagala mukuume kino mu ndowooza yammwe nti ensonga lwaki mweggyamu amaanyi gano ag'obunakuwavu kwe kubeera nga mukka n'okwesolossa mu ggo, mubeere nga mubeera bumu n'omutonzi. Mugenda kubeera nga mugayitamu era nga mugenda kubeera nga muluŋŋamizibwa okuyita mu ggo mu ngeri ennyangu. Kubanga eri abamu kijja kubeera kyangu ate eri abamu kijja kutuulamu ebisoomooza bingi. Naye ku lw'ekitangaala kyammwe, ku lw'ekikula kyammwe n'emibiri gyammwe gyeyongedde okubeera nga gyeyongedde okubeera nga gifuuka bumu n'enkola eno ey'ekibirizimu, mu ngeri eno amaanyi ag'obunakuwavu agatalaze mu kikula kyo geeyongera okubeera nga gayolesebwa era nga agamu gatandise okubeera nga geeyolesebwa eri ensi yo. Abaagalwa, teweetaaga kubeera ng'ogeggyamu akaseera kano nga newankubadde ffe abasengendo z'obwa ddungu tuwulira nti kano ke kaseera k'osobola okubeera nga okozesa, kubanga kaseera k'amaanyi akanaakuyamba okubeera nga kakuwanirira mu kukola ekikolo ekyo. Mu kukola kino kigenda kubeera nga kikuyamba okufuna okuwona, okukula, okuzuukusibwa n'okufuna obukama bw'obw'ekikula kyo mu nsi yo ey'ebikwatibwako. Abaagalwa, osobola okusanga enkola eno mu ngeri ennyangu mu bulamu bwo era ng'osobola osobola okubeera n'obusobozi okutonda ensi yo ey'ebikwatibwako mu ngeri ennyangu. Kano kadde ka kubonga mu bintu by'obadde tomanyi. Abaagalwa, tusaba mwesolose mu mayengo gano ag'obunakuwavu obutalaze mu nsi yammwe. Kola bukozi kiruubirirwa okusobola okubeera ng'okola kino era n'okusobola okubeera ng'oteekako kino. Tubaagala era muli bitonde ebitaggwaawo. Tuli wano okubeera nga tubawanirira mu kaseera kano era nga tubeebaza ku lwa byonna. Yeffe abasengendo ez'obwa ddungu. Weewaawo, nga tetunaba kubeera nga tumaliza, ngenda kubeera nga mbayitiramu. So gwe ng'omwoyo kola ekiruubirirwa, gamba nti n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange. Koleeza kando oba tolina kando, osobola okubeera nga weetolooza omuliro gwa kkobe ow'amazzi oba okukozesa byonna awamu. Weetolooze omuliro gwa kkobe ow'amazzi omubiri gwo n'ensi yo ey'omunda. Ng'omaze okukola ekiruubirirwa kyo, kando eyaka oba weetoloozezza ekitangaala kino ekya kakobe ow'amazzi ng'okozesa ebirowoozo byo, then yaniriza bajjajjaffe oba baganda baffe
abatudde mu sengendo ez'obwa ddungu, ojje obagambe nti baganda bange, bajjajjange, nsaba munnyambe mukunzi jamu n'okubeera nga mukyusa amayengo gano ag'obunakuwavu agatudde mu nsi yange, agatali ga bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwange bwonna obw'emabega, gasobole okubeera nga ngakozesa ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu mu butonzi, nga gafuuse ekitangaala. Omaliriza ekibuulirirwa ekyo ky'obeera ng'omaze okukola ekiruubirirwa, ebeeranga control panel oba control words eza biological computer eragira omwoyo waffe omutukuvu atudde mu mutima okubeera nga akola omulimu guno. Naye nsaba okikole olw'eggulo, nsaba okikole era omanye nti wowuwuliramu obunafu eri abanaawuliramu obunafu, weebake totya, naye kakkana manya nti nno amaanyi gano mangi, ate tuzze tugexperiensinga okumala ebbanga ddene. So tolowooza nti nno mu ngeri y'ogatulamu mu nfeete oba mu ngeri y'ogajjamu nti gajja kubeera mangu, olina okugawuliriza mu ngeri eno, then osobole okubeera ng'otegeera ekikula kyo n'okubeera nga ogajjamu n'ogafuula ekitangaala ekyo, ate kinaagattaganya ekitangaala ekyawamu nga emyoyo egyawamu. Atenderezebwe, agulumizibwe okitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe.